bale kwekuumira ku mukutu gwa Uganda lifestyle. Nze sigaba murishidi. Omukyalo oyo Zuula ensonga zennono zaatandika nga abantu bali kusaidie. Kuba emboozi ye yali ekwasa ennaku naddala eri omuntu omuzadde nga obujulizi ekyamazima olabira ddala nga erimu amazima ate nga yanyiike era nga yeetaaga okuyambibwa. Akati nga bw'omanyi munnange sometimes amazima tegeekweka galwawo galwawo naye ku guno omulundi anooza kigenda kukyukamu ekituufu tulina okukimanya mbonnambiro kubanga naffe buli kifaayo atugenda maaso n'okubeera nga tukibatuusaako. Kati sinali eziriwo zaasooka ne ziraga nga Hajj ono mwezira ali nga ye mukyamu ate kati ebyongedde okubeera nga bijja kuva eri abafamire n'abalala ate biraga nga mukyalo ono naye ayinako question mark. Kati bino eno byonna nzijukira byaliwoko ku mwami Sekaumano abamumanyi mpulira bagamba nti kati alina mukomera. So ono naye yalina omukyala n'ekigambibwa okuba nti ye mukyala we yakolagana n'omuntu omu eyerimbika mbu akola mu state house ne bamusibisa ne baagala n'okumutwalako ebintu ebisinga obungi. Era n'ono ekintu baakiteeka ku mwana ne bagamba nti ono yali ayagala kusaddaaka mwana yali amutulugunya n'ebirala kukakana nga bamukutte nga bamuggalidde. Kati mukyala we ye naye n'abeera bw'atyo ebyobugagga n'ayagala obyezza emmotoka biki awo bwe baamusibira musimanyanga omwana omujjukira onalebo segirinya we yaleetera omwana omulambo gw'omwana ne bibeerawo awo webityo mu mpola mpola. So kitegeeza ku bantu abalina ssente ebintu ebyo abitera okubaawo ate naddala nga ekyamazima wettanidde okubeera nga osukka mukyala omu kubanga oyina babiri obanga oyina basatu kuba ne Sekaumano tumumanyi ffenna ffenna tiyali mwangu ku sayidi y'abakyala. Kati kino eno ekya Zuula omwami ono Hajj mwezira oba mwezeera bwino aba yalaga nti emirimu gyo gisinga obungi agikakkalabiza eyo mu ggwanga erya Sudaani mu mpola mpola nsuubuzi. Era ono nti yalina abakyala babiri nga tanaba kubeera ng'afuna ono Zuula. Kati mukubeera n'abo abakyala ababiri munnange ng'abaagala kati mukyala mukulu ndoza ne bafunamu obutakkaanya agamba waayi kale bw'oba osazeewo okugenda genda. Mukyala muto yali abeera sayidi z'eyo Bulenga Kikaaya era nga gye yamuzimbira amaka. Kati kwe kusalawo engeri oli gy'agenze ate asobole okufuna replacement. Replacement yaliyo naani Zuula. Kati mu mbeera bw'etyo ono mukyala mukulu yali yamuzimbira sayidi z'eyo emutundwe eyamakaage yasalawo gateeka n'abeera eyo nga gye beera n'abaana be mu mpola mpola. Kati munnange mu kufuna ono omukyala abantu ab'ebigambo baasobola okubeera nga bavaayo n'ayogera kino oli n'ayogera kiti ono n'ayogera kino oli n'ayogera kiri bena nga babigamba Hajj naye olw'okuba munne Hajj ebiseera ebyo yali akyali mu mukwano teyasobola kubeera nga byonna abiwuliriza baamugamba ng'oyo omukyala wabba abasajja n'ebiro ebifaananako ebyo byonna byonna tebyamuyigirwa ttama era yagenda mu maaso n'enteekateeka ze ono wano nonno baateekateeka okwanjula era okwanjula okwo kwali sayidi z'eyo entebe mu 2013. Okwanjula okwo kwali kwa maanyi nnyo kuba omukyala munnange we yatuuka okusaba mahale nti yasaba vyeiti nandikuluuza emmotoka ya maanyi miliyoni 200 n'okudda waggulu. Kati mu mbeera bw'etyo omukyala ono yasalawo amuzimbire amaka sayidi z'eyo ekajjansi. Kati mu kumuzimbira amaka ekajjansi mbono yalina abaana babiri naye abaana abo mbu nga
bayina sickle cell nenga aji yafayo okubalabirira nga yatoba nabo. Kati mu mbeera bwetyo nti aji ono baagezangako mubuulira ebikwata ku ono ajatiwe. Amugamba munnange kino kiri bwekinabwekinabwekina naye nga jetabikkiririzaamu era nga teyetaaga kumanya tafaayo. So nti baasooka ne bamukolera omupango wekigambibwa mbu baasooka ne bamukolera omupango era waneeno omupango baasobola okumuggulako emisango omuli mbu ye mutemu, mbu ye awamba abaana, mbu ye alina n'emmundu, ate era mbu ye ali awo naye mubbi. Kati ono mbu baamutambuza safe house ez'enjawulo era eno baasobola n'okubeera nga bamunyigirayo obusajja bwe. Okiwulira? Kati mu mbeera bwetyo omwana ono ayogerwako tujja kwogerako erinnya limu erya Nisha. Waliwo bwe biseera aji we yabeerera ye Sudan, ono omwami mwana mbu n'awambibwa, ne mu kuwambibwa bagamba mbu maama we ye yali akolaganye n'abo abaamuwamba. Kati mbu mu kumuwamba abawambye nga bagamba nti baagala dola kakaaga. Dola kakaaga obeera mu miliyoni abiri plus. Mbu ze baagala basobole okubeera ng'omwana ono abamuta. Kati mbu omukyalo ono kwe kuteeka aji ku nninga n'amugamba munnange fubanga w'osobola omwana ono asobole okubanga munnanga anunulwa kuba yawambiddwa bayinza omukubeera nga bamukolako ekikyamu. Kati olw'okuba aji yali mukozi ng'era akasente ayinamu yasobola okusasula dola akakaaga era omwana ne bamuta. Kati mu mbeera bwetyo nti aba famire kye bagamba omwana eyo gye baamuwambira baamukozesezaayo baamutuusaako ogwa buliisa maanyi. Kati mu mbeera bwe batyo nga ekyo kimaze okubeera nga kibeerawo baasobola okubeera nga babeerawo mu mpolampolaawo haji ng'ebigambo bitandise abigattagatta alaba tebigatta naye nga munnange ye mukyala we akyasobola kubanga amwesiga era nga amwagala. Kati mbu we yatuuka mu maka ge ye Kajjansi ate ekyamumala enviri ku mutwe yasangayo omwami omu ku bali bawambye omwana. Kati mu kumusangayo kino kyamunyiiza nnyo era ne kimupangulula amugamba oba wankyawa sikugaana naye omuntu bw'atyo omwagazaaki omuntu yasobola okukola ekikolo ekifaananako bwe kityo n'awamba omwana ate obanga gw'otadde mu maka gange mba sikitegeera. Kati bwe bityo munnange nebisobola okubeera nga bigenda mu maaso era okakkananga aji ne ajatuwe basazeewo buli omu agambe kwawukane kwatagago nange nkwate gange. Kati mu olw'okuba Hajjat yalabanga oli abadde alabirira abaana be n'ebirala obuyambi nga kw'otadde amuyamba ku kino na kino na kiri nga mbutuufu alaga akyamwetaaga. So yateekawo embeera naye olw'okuba nti bino byonna byali bikoleddwa nga n'aba famire bongeddeko obujulizi obulala okumatiza muganda waabwe era ono n'agamba omukazi mumaze kasigaze bulamu nange nsigaze obulamu buli omu atambuze bulamu bwe. So kati ono kyababuukako nga bwe baali ku mukolo ogumu mbu aji ate yajja n'omukyala gwe yata ne baawukana mbu yajja namubalaga nga mulabi baawulira obusungu naye nga tebalina kyakukola omusajja alinamu kukasente. Kati omukyala yali alina n'ettu lya mugema li lubuto omanyi oyinza okugobaganya omuntu naye omuntu omuzito otandikirawo omugobaganya. Mu mbeera bwetyo bonabona bonna baasobola okubeera nga mbu bakkakkana. Kati mu kukkakkana birabirabe ne bibeerawo naye ate era oluvannyuma era obutakkaanya bweyongera okubaawo. Ono omukyala nga ye agamba tafumba na mujja we bw'aba amwagala omukyala w'ekyengera no omukyala w'ebulenga balina omugoba aveewo tamwetaaga. Era olw'okuba munnange ono yali ayagala nnyo omukyala we oyo omukyala yagobebwa
jina amugamba nange ekiba bwekityo sikyakwetaaga sikyakwagala kasita abaana bo nja balabira n'ebirala naye nsazeewo kati kansinzire eno ge maka gange full stop. Benabena mukubeerawo kati ono yasobola okubeera nga atandika okuteekawo ekibeera era mu kuteekawo ekibeera ebyabatabula byali bingi ne baddamu ne baawukana era guno omulundi mu kwawukana omukyala kwe kutandika okubeerawo nga atiisatiisa mbu ajoni amugamba gwe ojja kulaba akambaamu n'ebirala mu mbeera bwetyo mu kumutiisatiisa ne aji n'abeerawo ng'agumiikiriza agamba why kazi ate nalinda kulaba nga nzita sijja kumuddira ne bw'anaakola atya kati mbu we byatandikira ddala okwonooneka ajijjukira ataddemu akasente kangi ebintu byebimu abitunze olw'emisangosango n'ebirala kati waneeno omukyala mbu kwe kupanga omupango guno nno omupango kwe kusalawo akiteekemu n'abaana abato abatalina musango abateetaagisa nakubeera mu nsonga zineeno era waneeno kwe kugulawo omusango ng'agamba mbu aji yakabasanya omwana we araneetuuka kyakubiri agamba bintu byali bingi nnyo byeyasobola okubeera nga ayogera ku poliisi kati aji bamukwatira saidi zeeyo gy'alina washing bay mutundwe bamukwata ne bamuyoola bamukulugusa paka kajjansi bamutwala ku poliisi ekajjansi ne bamugamba ojja kubeera nga onnyonnyola kati jjukira mu bigambo by'omukyala nga biraga nti ono yali yasembayo okukozesa muwala we ku lunaku olw'omukaaga aji yagamba akasente kasita weekali akatonotono tusobola okgenda mu ddwaliro ate ne tukola medical check-up ne cross examining omwana ono ne tulaba bw'abanga yakozeseddwa seminze ezirimu zikwatagana n'ezange era muntu ki eyamukozesezza bwemukugenda mu ddwaliro ensambya bye basobola okubeera nga bajjayo nti kwe kuba nti kituufu omwana yakozesebwa naye teyakozesebwa mu kino kiseera yakozesebwa biseera bya mabega okiwulira kati omuzannyo we gutuuse kitegeeza kiraga kituufu omwana yakozesebwa tetujja kwaleejinga nti biri eri ebyaliwo mbu bwe baamuwambala bamukozesa by'ebituufu ekyo tukiwaddeko oba tukyogeddeko bwogezi kati waneeno ensonga ne zituuka awo ensonga nono zino eno zaatuuse n'okusitula omukyala Nakiwala Kiyinjo yaliko minisita w'obwenkana abaana nasobola okubeera nga asinkana omukyala oyo kati ebintu bibeerawo n'obanga olabanga mu abali mu firimu naye ng'ate mu ggwanga lyenyewo mwebiri ate erabya ddala kati nekibanga ekimu kukikubamu obujulizi ebituli kwe kuba nti omukyala mbu yagambanga ye abaana be buli wiiki abakebera okumanya tebabakozesezza tebeetayo ebikola bya mukwano kati babanga baali omwana baamukozesa dda ng'ate agamba abakebera kitegeeza ki kitegeeza nawe waliwo kweshoni maaka ekirala ekyongera okulumika omukyalo ono obujulizi nga ddala ddala ekyamazima olaba bumuluma beebaana ate abaana nabo ne basala eddiyo agamba maama yatugamba twogere bwe tuti ne bwe tuti ne bwe tuti era n'atugamba tulina okukola bwe tuti ne bwe tuti nga mu byonna ayagala kweddiza maka ttaka n'ebyobugagga bya taata so bona bavaayo basobole okubeera nga munnange beetondera kitaabwe okuba nti nno maama yasobola okubeera nga apanga ebintu bwe bityo aye n'abaana banene abato n'abayingizamu era mbono maama abadde mukambwe eri abaana be kitegeera bulungi nnyo kati byonna wadde emboozi tubadde tugiyitamu mpolampola emboozi eyo ebigambo ebyo bibadde bya muganda wa aji era ng'ono ye mukyala amanyikiddwa nga Masitula yasobodde okubeera nga anyumya emboozi eyo ng'agittottola akawanvu n'akagga wa gye byava
nekati webiri. So, nae wobi uliriza, chicho inzo kujamu. Tetuja kuwa conclusion, katusigalenga tulinda, tulabebi na ebintu uwa, tibina guwira. Tuja kuvayo na ekituufu. So, fabi ebibili bo, zisega wa marishiti.